nga za mwami bindeba oba cocktail ne mukyala Precious Remmy abasinga obungi gwe tumanyi nga RIP zo zeyongedde okulanda ninga bagamba Catherine Kusasira munnange mbu yabirimu makati era mbu yayingiridde enva za munne. Yes, mbaniriza mwena mwena habari ku NCK TV, uwe bari kubangoli nafe, uwe bari kutambula nafe, ya bange, uruna kuru kutambuli laruti, anti lero nakuru wa weekend, yes, habari mkujaga nyezi, birthday parties, baby shower, you know, weddings, byo byona binji, na yenga, yonajoli sinzide, mkugamba chimonti, uwe bari kubanga wenyeleza kumukutu, ila unga uwe bari kubanga otambula nafe. Atana subscribinga, Kikasira muganda wango kubanga o subscribinga ate wamala kusubscribinga oyinza okubanga onyigana kade ate awono wabango obikoze ebyo kwe kutula kwokka gwefuna data otulo sirike ebisigadde tubinga tubikutuusaako. Mwana muwala Precious Remmy celebrity waffe mama prince omubwati the black beauty eranga ye Miss ku oba Mrs. Cocktail oba achari ne yao munange wensolo kubanga mwanjula yo kubanga yagalanga nnyo akagamba ako Mrs. Cocktail esawe no gakaba gakomba era yejusa olunaku lwesinkana Mr. Bindeba ebigambo byamugeranga kebiwom okuwana kwe yamuwananga nebigambo byayogeranga bakyala banne abasookayo ye nga yeyita house material wife material actually ngagamba nti bali be batawasa ndoza bali tebalina bisaanyizo by'omukyala okubeera mu maka natuka n'otugamba nti mwami we mukulu bindeba gwenjogerako nti yatuso yali atusizo obudde ng'ebyabakyala yabyesonyiwa mbunga teri mbunga mbunga gezeza ka abakyala banji mbunga abataka abateka mu musimbi nimbo abakyala abunga batuka ne bam disappointing era mbu Mr. Bindeba yali yesonyiwe ebyabakazi era mbu yatuka wa Precious Remmy mbunga naye agamba kangezeeko bugeza munange byenjogera si bigambo byange bigambo bya mama Prince omubwati the black beauty yabyogeranga ye kenyini mbu Bindeba nagamba kangezeeko ono naye bwe binaalema mbite mbu kumbe kyatamanya nti ye aliredde mwetefutef okubanga asetoling naye ovanga ku musajja ng'ayina ssente nga bwe babyogera simanyi oba ayina oba tayina naye okusinziira ku Precious Remmy yatugambanga nti weziri naye ovanga ku musajja ng'ayina ssente akulembeza ekigambo ekyombo abakyala bonna bengezezzaako bankula bukuzi soko otuule weebuuze lwaki bamukuula ng'essente weeri nze naawe nkimanyi nti abakyala nga baagala nnyo abasajja balina ssente munnange ekyo si kye kikulu abantu bavaayo Remmy ne bamuwoni nga ne bamugamba munnaffe omuntu oyo gw'ogenzeeko nga si mwangu omwami oyo nga kikuuzi omwami oyo nga akudde ku bakyala n'abaleka wali omwami oyo n'amannya gaakozesa sigake ha Precious Remmy nga woyogerako ayagala kulya buli kwegamba nga azina you know ayimba obuyimba buli obw'okkookoonya ng'abalaga nti yaliko omwami we yakirina mu mitambo kyatamanya nti omwami yali ayina kaabala amawule ge twafuna era mu biseera ebyo nga bakyatijja ne bamugamba nga nti munange omuntu gw'oliko oyo ng'ayagala nnyo obutaala nti omuntu gw'oliko oyo ng'ayagala nnyo okubeera celebrity nti watya ng'anoonyeza just kkubo kuyitawo nti lwakuba okola ku TV amanyikwe nti munnange omuntu oyo ayagala nnyo ebintu bye bityo naye nga Precious Remmy awulira bagamba nti munnange mbu mu nsi muno towabulanga mukyala ali mu love mbu towabulanga mukyala
ngaina pasta gwatendereza nga gyasabira. Mba towabulanga muntu ngaina sente. Mba ebintu ebyo ebisatu. Mukyala ali mu love. Oba muntu yenna ali mu love. Muntu yenna ngasinza pasta waliwo pasta gwasinza chachi gyasinza. Muntu yenna ngaina sente. Mba ebintu ebisatu ebyo. Gw'oleeteramu ebigambo byonto wabule. Wanu obeera oyina ensaalwa toyagaliza. Ekyokubiri ettima obeera n'ettima bakuteekako ebintu bingi somba obudde obusinga kiba kirungi n'otunula ttunzi n'osirika kye kyaliwo wa Precious Remmy naye essaawa eno mukazi wattu gakaaba gakomba. Jjukira emabegako awo Precious Remmy yali alina ebizibu nti mbu nange nabiwuliranga biwulire mbu ba sisters in law baali bamuli bubi azaale zaala zaala twagala mwana biki biki era ebigambo bingi ne biyitingana awo munnange okukakana oba mukazi wattu yali agambye kansokeni ndeko ndeke naye okukakana twagenda okulaba Precious Remmy ng'ali lubuto ate wafunidde olubuto ate ebintu we bijankalanidde tugambye nti omwami yali akabala bubazi nga yali tayagala zaala simanyi n'asalawo n'agamba nti kafunye olubuto kamukyankalanye nze naawe. Naye abange, kituufu ebyakasalini kusaasira yakiri mu kintu oba nedda. Kubanga nze naawe tukimanyi nti kasalini kusaasira mufumbo mukyala Seruga. Era nga balina abaana babiri. Ate n'abakulu kubanga abaana be kati bavuddemu bakulu. Kye tubadde tutasuubira nti oboolyawo mu myaka egyo asobola okubanga ate bibaamu naye ate. Tuwade tusubira nti oboolyawo yasetolinga kati n'akula n'agamba nti ebyaliwo byaliwo luli naye kati we naddayo mu baana bange n'omwami wange katusetolinge bino bye tuwulira bye bituufu baganda baffe. Ye batugamba yali mu kusiba kubanga asala masavu. Kubanga amasavu ge gaali gamumazeeko emirembe, amasavu ge gabadde gamuleetedde ekizibu nga tasobola kussa bulungi kubanga omubiri badde munene muzito nnyo. Ate nga mu butuufu era nga w'omulaba nga mukyala musava. Oba ekyo bindeeba kyagamba nti nina okulya ku bisavu bino. Nze simanyi munnange, simanyi. Naye agayitingana gagamba nti Catherine Kusasira yali mu kukaabya Precious Remmy amaziga. Nti Catherine Kusasira yali mu kubanga ayonoonye obufumbo bwani bwa mukyala Precious Remmy oba Reipi Mama Prince omubwati. Yatugamba nga mbu yali mu relationship at first. Mbu bindeeba agenda kuyingira mu bulamu bwe ng'ali mu relationship. Naye mbu relationship eyo mbu yali mu amatankani. Oba ndowooza ye ng'omanyi omukyala ayinza okuba ye yali akyagala official. Oli ng'akyali mu ki tayagala bamujje mu galale. Ate bwe yafuna ono ye ayagala obutaala. Namulaga nti gwaliko ate n'akuba oli ekikono n'agenda n'ono naye kati ono naye kati amwefuulidde. Awo nno w'ogambira nti baserebo baffe balina okubeera very careful. Waliwo abayingira mu bulamu bwabwe nga baagala bayitirako. Waliwo abayingira mu bulamu bwabwe kubanga gundi amanyikiddwa wenaakolaki wenaamudeetinga amawulire gajja kunfa kasingako nange emanyikwe nange embeera popular ebyo byonna bwe biri. Mu mbeera ng'eno tuzinga tulaba serebo baffe nga batomereramu nnyo. Baserebo baffe batomereddemu nnyo. Bangi mubalaba wanino. Bangi abami oba abakyala bajja mu bulamu bwabwe nga beerimbika mu mukwano gw'ekimemete nga balaga ng'ababagala ennyo. Naye kumbi baba bazze nga balina ensonga zaabwe hidden agenda. Ka maama ko ne keewaayo ne kalowooza nti kafunye omuntu omutuufu. Remmy nga yavuma ku bantu olwa Mr. Bindeeba. Remmy nga yayogera abantu ebigambo ku lwa Bindeeba. Remmy nga yakokonya bakyala banne. Naye amazima go gali nti Remmy alina omukwano. Amazima go gali nti waaba ayagadde ayagalira ddala. Era amazima gali nti ye bw'aba ayagadde yeemalamu nnyo ndowooza n'aggyayo laavu yonna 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 n'agikuba wali. So nno baagiwa ndowooza bo
Kuchukumi bamu wako nga 2%. Ate jena amala yu chukumi chona na chiteka wali. Chivula baba gambanti, katonda yatukweke emitima. Singa yali yatulaganga emitima, n'omanya nti omuntu gwempa omutima gwange, ate ye aina wali. Tetwandi baddenga omuntu yemalamu nnyo, n'emalamu, n'akola buli kimu, n'avuma buli kiramu, n'atyobola ekitiibwa kya buli muntu, n'avuma oyo yenna yenna agezaako omugamba nti munnange, ekkubo eryo ly'okutte si lirungi. Abantu abamu batuuka n'okukyawa abantu kubanga alaba omuntu otamwagaliza. Naye bambi omuntu oyo ya aba alabye nti munnange ekkubo eryo ly'okutte terina gye likutwala. Ekkubo eryo ly'okutte libala bibyo. Kitegeera. So essaawa eno mwana muwala Precious Remmy byebyo byalimu singa obaoliawo yawuliriza. Singa obaoliawo yasooka n'agamba nti naye bagamba nti buli kimu kibaawo lwa nsonga. Nti everything happens for a reason. So tukkirize nti munnange obaoliawo bwe bubanga asazeewo okugamba nti amute bijja kubanga bwe bityo Mukama Katonda we yakipulaninga. Tuko maoni nga bagamba nti had I known ejja later n'ogamba nti singa nawuliriza singa oba nakwata ebigambo by'abantu oba singa saayogera nnyo oba singa saayogerera nnyo buli omu yagezangako kubanga mpa amagezi naye it is what it is ekibaddewo kyabaddewo so tulina okukitwala nga we kiri ajja kukakkana wanaba asazeewo nti amuteere ddala ajja muta naye oliawo ebintu byabaagalana mwagamba nti tossaayo kikyo obudde obusinga kiba kyetaaga n'oyogera bitini abeeyagala abaagalana wano bajja kuba besojja akadde kajja kutuuka baddiŋŋane ate atandika omanyi gundi yaŋŋamba bw'ati omanyi gundi ye yali aŋŋamba nti nkute naye obadde omanyi gundi oyo nga si mukwano gwo obadde omanyi nga ye yaŋŋamba ng'ebigambo ku ggwe so bagamba nti abaagalana bw'oba oyogera yogera bitini nti ne bw'oba owa advise zo oluusi munnange toteekayo bingi mukwano gwange sigagala.